aquela frase lá, mas não esqueça. Juma Lukakane, the unbelievable guy that guy that you're mad about. Tuli timu zula mazima. Mbeti tiwa tuchukukusa. Bara bara kabisa as usual. So, abantu wali Oman, abantu wali Abu Dhabi, abantu wali Qatar, abantu wali Jordan, abantu wali Kuwait, Bahrain. I love you so much. Abali wano kubutaka, Uganda nangi nkuba ya tandise. Kutuka kwa mwitundu ya mwevye nja ulo. Wade jane, abamu jane chivu ya goa mani. Mbagala nyo, mbagala iladala. Enda kuzetuwa kako wa mabega keyo. Banga sigwa mwene mwza ulo. Mabega kao. Muganda wa Chameleone Humphrey yatuvako kumaso. So shalom kama Katonda hamwe ekiwummulo ekyemirembe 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 yamu ku bantu abaali beekipingiranye ennyo lo nti yamanyika nnyo wali mu ntandikwa naddala Chameleone yao yalinge Kenya wa kwa pepe wa Humphrey ya manika kwa wawawawawawo mena agena nga za kole vila langa vanyo kusini so bantu batono nyo na dala generation wa detanike wa demu manina ya bantu wa kade kade kwa wali ale miaka na wakuze nyo miaka ana miaka tano na mkwano kwa nyumako miaka ana mwetano baba mumanyi nyo baba akola na ye akola kona ye so tumusabira mukama Katonda amuhumuze mirembe tugena musho naye nyongero bajukiza na banaye sende tukyazeetaaga nga bazuula amazima neetaagayo sente naye seetaaga lukumi lukumi antu awo sindika enamba yange yeeyo gyolaba ku sikirini yo sindikako owakakadde obukadde kumi obukadde abiri mukama Katonda ajja kuwa ate kyosinga okwagala lwa nsonga namwe abalina ebirooto byammwe nga mwagala njogedde mojo ng'owerinnya anti kiri mu musaayi kasitoba nga weddirengeye ekakaani bwogwayagala okuvunula ebirooto byo osente osobola oteeka tugeze nga ddoola 35 $35 naye gwokubisaamu exchange rate. So ekirooto okukivunula akakadde nga kamu kitundu omanye ekirooto kyo ate neddala bwoba oyagala omukisa oyagala kuzimba nyumba oyagala waliwo pasto omu imaganje eyo kamukolako naye nga bw'aba ye ayina oyaguze poloti nga ayagala kuzimba wagamba abantu kakati abagala okuzimba enkya mujja n'akasawo k'esimiti ketugenda okusabira nebbaati ganaagatali ga 5,000 lye ebbaati lyennyini eryamalayo ojja nebbaati limu n'akasawo ka simiti oyagala kati abantu abaweranga abantu ng'12 mu kyaki kale katubeere 10 buli muntu aleesa akasawo k'esimiti nebbaati njagala nnyo n'okumanya engeri gye bakolamu Hollywater. Hollywater bagakola batya? Kyuma ki ekikola Hollywater? Njagala tandika bizinesi ya Hollywater. Hollywater bamukolera wa? Factory ya Hollywater eri side ki? Nkozi gabeyimuko oli ogakukwasaako n'agakukuyira boyi bwoba toyina 2,200 okutandikira 2 okudda waggulu. Hollywater muzibu naye njagala kumanya bakola batya Hollywater era factory ki ekola Hollywater ekyokubiri njawulo ki eri ku olive oil gwe tusanga mu machachi ne olive oil abali mu supermarket kuzona awonya nnyo ono bamukukwatako ne bamukubane bane n'obweri olive oil akolebwawa ama genda kunyiga banange teri muntu muzibu ku nsi ya mukama kuno ng'omuntu amatidde omusumba ng'omuntu ali mu mukwano amatidde mu mukwano abantu abo babasi baba so addictive
okate omuntu nga yamatidde chaki ngaamatidde obusumba wayinza okuvuma ayinza okuwemula uluma lunawe oyogera ki ndaba nawe byokola bya sitaani ndaba nawe bya kiferre katonda pa shantakarababa ebyo byona byona nabyogerera muki mukomenta omulokole nga yatabuza oyinza okulaba omukomenta shankarabababa ni shinkarabada mbagala nnyo mbagala ddala ene mbadde nsaagasaaga muukaawo nga bwe mbalinda because tuli mu kumaliriza ekisiibo basista bange batera nnyo okuŋŋambaawo nti no ha omala emirimu gitwala otherwise kambasabire tugenda mu show ya leero omanyi amatu gange gano gawulidde ebizibu by'abantu ne gava mu kuwulira ebizibu kati nago ne gafuuka ebizibu era nze ne bw'onkubira essimu ng'ogenda kumbuuzaako bubuuza mba mmanyi ogenda kumbuulira bizibu because mbedde mu bizibu nembeera mu bizibu nempulira ebizibu ne bifuuka part of me nze ne bwe mba nkulaba bulabi mba nkulaba mu bizibu n'obwonkubira essimu mba mmanyi oyogera ogenda kwogera bizibu so tulina ekirala kyenjagala obagamba nti kadama oba oli omuwala bambi gwe twalaba abamu mwakitegeerako saabagamba mu show ziri ezaayita because nali nnina okofaaminga naye oli omwana gwe nabalagako luli eyali ku oxygen nga mbagamba nti no mukama we yamusuula mu ddwaro yalwala eyali ku byumaawo bambi yamala n'atuvaako n'afa yafa so naye tumusabire kama katonda amuwumuze ekiwumule ky'emirembe because akadama ate baddamu nnyo okufa baddamu nnyo n'okufa bukya nze bwe nayingira mu nsonga z'abakadama baali bakendeddemu okufa ng'afa waliwo ebintu bye nnali ntandise okunyiga nga abakadama bakendedde amazima gali nno tosobola kuziyiza ku ntuuko y'omuntu okufa naye okufa kw'ekyeyonoonere kwali kwakendeera mu era nze naawe abantu abakukiriziganya naye ba YouTube abalala bwe baavaayo ne bankuba nanga mwegasseeko nammwe bakadama abamu ngamba kansooke mpowezeemuko naye kati mulaba ekiriwo naye ŋŋenda tandika okusitukiramu because tetusobola kukkiriza baganda baffe ne bannyinaffe wadde okufa kukusanga wonna naye waliwo okufa okw'ekyeyonoonera okutandikusanze ng'omuntu yakusanzizaawo katugenda mu show ya leero sisaffe show zino obwezi tinjagala nnyo muziwe obudde waliwo show ejja nga ya budde nga bw'ogenda otuula ku firimu nga gwe si kikomando si masasi masasi wabula nga firimu egenda okukuyigiriza owulire obudde so ebizibu bwe biti show bweziti za kutuula owulirize omanye mbu naawe nkya osobola okubeera bwoti ekizibu kya munno naawe osobola okukiyitamu sisaffe bwati bw'atandika okunnyonnyola bannanga batalina ezo abanja ekitegeeza okufumbirwa ku myaka 12 nga tonnagenda na mu menstruation nga tomanyi togenda ngakola mu menstruation naye ng'omuntu gw'ofumbirwa ali mu myaka 4-5 gweteeberezaamu ekintu ekyo let's go in the show sisaffe bwati bwannyonnyola right now ebifaananyi bye ebimu waliwo ebifaananyi ebibi bye sitasobola kulaga because YouTube tebikkiriza ebifaananyi nga bireeta omusaayi ekintu kyonna ekivolovinga omusaayi YouTube tekikkiriza naddala ku channel yange so ebifaananyi bino nga yeeruma ng'agudde ng'akola biki sijja biraga okupinga ekitiibwa kye ne kya YouTube okuba nti no tekireeta buzibu ku channel yange sijja biraga naye katuwulire emboozi ye bw'ati bw'annyonnyola assalamu aleikum warahmatullah waaleikum salaam warahmatullah nonajja wakusiba kale nnyabo naye gyebaleko kale ssebo mampita nanyombisa ani nanyombishamira nanyombishamira ontawanya nnyo otekako kino otekako kino akadama muntawanya nnyo nno aŋŋamba oŋŋamba teekako kino teekako simanyi imo teekako kino imo nti WhatsApp kola yange tekola nnyabo ogambye ani poza amanya ani nanyombishamira buzibu ki bukozi wabinsindikira mu audio ngazi
sibitegeera. Nti kati maluma nakuba na nti biwanvu naye ngenda. Nnyonnyola. Kulira. Bakamba kamawo bakomewo bakamawo balazewa. Aina jagenze naye sitegedde. Ali tumaze okusibuka na afuluma. Ali omuyeka. Nkolera mukyala n'abaana bataano omwami yafa. Wadde manya okolera musajja okonze maama Shamira wadda mu bufumbo. Buzibu ki? Maama mala okula kwange kale tekubadde kwangu. Saakula na bazadde bange. Maama yandeete waffe nga ndi mu kibiina kya kisatu. Anteeka ewa jjajja ng'azaala kitange. Era nga teyaddamu kujja kunnambula. Maama yakuteeka ewa jjajja? Ewa jjajja azaala taata. Naye nga maama mukundeeta nasooka kulwala. Sooka oleke tugende mpolampola. Maama yakufu maama yasigundi teyali mufumbo. Ewaffe maama teyafumbayo. Yafunira lubuto ku lujja. Nawulira buwulizi era nga step maama eyabiŋŋamba mbu maama wange yali akola oba yali akola mu hoteri oba yali akola wasimanyi. Daddy n'alyoka amwagala n'amufunisa olubuto. N'akuzaalira eyo ewaabwe Bukojja? Iya. Kati ku myaka emeka n'akuleeta ewaka? Yandeeta ndi mu kyakusatu. Nzijukira bulungi. Teyaddamu kudda kulabako? Teyaddamu kujja kunnambula. Nimbeera ewa jjajja. Naye era ng'embeera kale gye nsibulamu ng'ogiraba nti bulungi. Naye nga naguma kati waliwo omukyala neighbor waffe yali mukyala mugisu. Ewamuwa. Nze mmanyi Kayunga Kabimbiri awo. Maama wo bali bamuyitaani? Maami wange bamuyita Namatovu Sophie. Kati nga njogeranga n'oyo omukyala olulimi olugisu kubanga maami yali yafumbirwa eyo mbaala okundeeta ewaffe. Maami bw'afuna olubuto bakuzaala n'afuna omusajja omulala n'afumbirwa n'agenda naawe? Era eyo yansijayo nga ndi mulwadde. Nandeete waka era teyaddamu kujja kunnambula. Kati natuuka ekiseera nka maama we embeera ndaba ng'enkutteko. Waliwo omugenzi taata ssaawa eno yafa. Ogambye omukazi omugisu mwalinga mwogera naye? Twalinga twogera n'omukyala olulimi olugisu naye nga jjajja bwe bandaba nga bagamba tumugeya. Mu baana abato? Oli omukyala nali mumuyita lya jjajja. Jjajja olw'ensonga nali mmanyi olugisu ate nga naye mugisu kiwulira. Era nsawo jjajja yankyayira ng'era olaba embeera nti gyayagalamu oli si gyayagalamu nze nasikakuba ndi mwana Naaki. Naaki yaani ate? Naaki muwala wa ssenga lwakubayo ssenga yafa jjajja ye yamukuza. Mwena mwali baana bato nga muli wa jjajja? Yes, naye nga ye Naaki asinga obukulu. Kati naye ne tubeera awo. Kati nze nga sibifaako nga tuzannya neekijja ne neebaka bwenku. Kati waliwo omugenzi taata Yusufu. Yalina omuze baiva Allah nsonyiwe simwogeddeeko bubi amulamuze kisa.
taata oyo yagambanga naaki n'alinnya ekisenge kya jjajja kuba ennyumba teyali mu siringe n'alinnya waggulu munda yes n'alinnya n'agwa mu kisenge ekya jjajja n'aggyayo amasowaani n'agabisa mu ddinisa taata n'agenda n'akola ki n'agatunda taata oyo yali mu myaka emeka wabula emyaka sijja kulimba naye kyenzijukira nti nali mu kibiina kyakusatu ngamba oli bataata wo yali mukulukulu taata yali mukulu ddala yali mukulu kati olwo amasowaani ng'atunda ameka ago oli gatamanya nti no waayi baatunzeeko amasowaani mumaka bwe ebintu byali bingi kuba jjajja yali yafuna bintu yafuna bino ebya niigiina naye kale nga taata ekyolumu waawulira nti akayasi kamukubye nga balinnya ng'ajja amasowaani ng'atunda ng'agenda yenyweramu walaki kuba yali anywako kati lumu baba balinnya ne mmutunuulira kyeva ngamba mpozi gwe owoolugambo wano ogeza n'ogamba jjajjaawo ojja kundaba nasirika mwamiuma lwera ne gye buli eno jjajja takimanyi naye ate ye jjajja nga yakiteeka ku nze nti nze yatundanga ebintu naye nga wallahi siina adde sowaani yagyo jjajja nali ntunzeeko lindira nakulira mu mbeera kale eyokukolebwa taata wange teyajjako wakangawo nawulira nti baleese omwana wo gy'olaba omwana gw'ozaala taata ye yaliwa kulaba ku taata yali Kampala ebbanga eryo lyonna lye wamala ewa jjajja taata teyavaako Kampala okujja mu kyalo okulaba kwadde maama we okulaba ku taata wange nti kumulaba mwannyina zanzirako maama we yali afudde jjajja naŋŋamba tugende oziike oli okulaba taata we agenda kujja okuziika era awe nalabira taata ku lumbe maama akusudde ewa jjajja naye ne taata naye talinnyako wa jjajja owa maama wo okulabako yes netugenda ku lumbe ne ndyoka ndaba taata ye yakwaniriza bulungi era nga omanyi ebyokulumbe namubuzaako awo ye nadda e Kampala wayisita akaseera baleeta munginaza ajja abeera ewaka nga tubeerawo nga bwemanyi ebyabaana mwanyoko okuva kwani kuwaani kutaata nga naye yamuzaala walala yes nga maama we afudde maze oyo lumu kyeva nvuma nangambe otwesibako naye taata afusi yakuzaala ng'ani akugamba ebyo mwanyinaze oyo gwe baleeta yes akugamba obeesibako naye taata wo si yakuzaala taata waabwe kwegamba yandibadde taata wo si yakuzaala ya nasirika nenkaaba nembimma amazzi kati twalina senga naye nasenga oyo alina erinnya lyampita kasenga mpita nalumyaso kati nga nebuuza erinnya eryo litegeeza ki era wonna sigenda kulimba neze buli eno senga oyonze naye tekuzigatta tamanyi gyendi nange simanyi gyali ekiseera kyatuuka embeera ndaba ensusseeko ne wabaawo omwami osaawe no yafa eyaŋŋamba nti bwetukufunira omulimu osobola okgenda n'okola nembagamba ye naye nno akyali ekinene nyo ndabika nali myaka nga 12 beŋŋamba ye ne baŋŋamba gwakukuumanga baana neŋŋamba nti ogenda nagamba omwezi ogenda fuba ng'ofuna emiro egundi 40
ngamba kale kangina ati lisiti bwenafuna hivyo sente ndinda nenkolaki nensoma kosi yona ey'omumutwe byokusoma bira bikakozeki biganyolo nga bitandise ogwetaano bantwala empambire waliwo eyo taata muto eyo nayo ne banziza mu kibiina ate ne banzizayo ate nezireka bindi era ne banziza mu kibiina kyekimu ngamba sijja kubeera mu kibiina ekyo buli mwaka ati naye njagala kati tusambyesambyeko tutuuke ennyo nga ku bizibu we bitandikira kati obuzibu bwe nnafuna mwami we nali omwami ono kutwala okukola omwami yakutwala okukola okukola ha twagenda kuba yali angambye abaana basatu tutuuke waka abaana bana abalenzi basatu omuwala omu nalabirira abaana waiteyo ekyemu omusajja ngamba tewazze kukola nga gwe wabadde okirowooza omusajja kyono eyakutwala yes yakutwala mu maka ge ye yantwala mu maka ge ye wali omumanyi nali simumanyi naye nti mukwano gwe yali amunfunidde nali mumanyi kuba bwe baali bataka ku kyalo ng'omwami yali mu myaka ng'emeka yali like nga musaati gwe ng'olina emyaka 12 yesebo ebyobufumbo wali obimanyi ebyokwegatta wali obimanyi nga sibimanyi kubanga nali sinategeranako nti omukazi alwala nga tonatandika nagenda mu nsonga yesebo kati netubeerayo nentya nnyo eyakiŋŋamba era natya nenkaaba naŋŋamba abo baana bo era okuva n'olwaleero njagala bakwete nga maama kati nze nga ne bwe ŋŋamba era bw'avaawo ansanga nzannya naki because naawe oli mwana muto nga twepena ne tubuuka bulanda kuzannya sonko kwegamba nagenda okimanyira kyabaawo okunyingira mu bwongo nti kati ngumo ki eggumbo sooka oleke njagala tugende mpola mpola kyalwawo okuyingira nti nno kati oli mufumbo kyembuuza omwami ono bw'akugamba ekigambo ekyo yatandika okwebaka naawe yatandika okugamba nze eri mu baana gye nali nsula ŋŋende nga nsule naye mu kisenge naye nga nze webuziba asula eno mu baana kati olwagira bwakambuwala ate nga ntula kubanga gyendi simanyiyo sirina yadde n'ekikumi simanyi we twatambudde kujja kitegeera kanootandika okwebaka nga mu kisenge yesebo naye era kyankaluubirizanga okukolaki kyembuuza natandika okukukozesa nga akukozesa nga mu sekisi yesebo teyakwonoona munnabaana because gwe ntunula emyaka 12 tonatandika nagenda mu menstruation nali sinatandika kubeera n'okufuna olubuto saategeera nti ndi lubuto abula mbeera satandika kukyuka nga mbeera nenyongobera nga njagala nnyo okwebaka kuba nalwafuna olubuto nalufuna 2012 kati nze mbuuza kati abantu awo nga tewaliwo baneyibba baani kwegamba abasobola okubuuza n'omusajja ono yaleese omwana omutono ng'ani mu nyumba era bonna abanda banga nga bagamba bugambi nti naye ono ne bamala bamukwatako bamusibi naye ate yalinamu enkola y'emiti ng'abantu abamu bamutya ku kyalo kati gwe nga tosobola kufuna muntu yenna awo bannaabakyala ku kyalo oba biki n'ogendayo n'obagamba owaayo ono yandeeta kukuuma baana naye ate kati yanneefuulira yanfuula mukazi we mwami unalwo ebyo byonna nga sibimanyi nali kataala byali ku kyalo ki twali enamutumba bayitawo nansago kati nga gwe abantu bo tebakunoonyaako ku mwana mu myaka 12 abuze waka bajjajja baani tebakunoonyaako nti n'omwana yabulira wa kirabika era bannoonya
nebakivaako kati omusajja ono bw'atandikanga okukozesa biki biki n'akufuula mukazi we nfuna olubuto era okuzaala natwala 2012 awo nga gwako ng'olina emyaka emeka kanali mpezeze 14 or 15 Kati abasawo tebaabuuzaako gye wazaalira nti n'owaayo gw'omwana omuto bw'ati wafuna otya olubuto teyamutwala mu ddwaliro lya gavumenti yantwala anwaliwaka ku kliniki we yantwala ate mulijjukula nannyini kafamako yali mukwano gwe naye kati omwana owekumwaka 12 omusajja atandika okwebakako nga tonatandika agenda mu nsonga teyakuyuza like gwagumu wabeerawo nga weebaka naye wabeeka n'onyumirwa sekisi nafuna obulumi kuba natuuka ekisanga ne bwe mba ngenzereke nga ngenze emmanju nga ntya okusita mufuuyisa era kyatwalira ddala ebbanga siragalya wiiki nga 2 nga bwe mba ngenze emmanju ompuliza ddala obuzibu kakati gwe oba wasobola okutoloka n'otoloka ewaka kuno olw'embeera embi lwaki awo tewasobola kutolokawo nali sirina ssente anti ngamba okutoloka obutolosi n'ogamba owaaye kanoonye gye ndaga wakiri oba nfuna omuntu munnyonnyole oba neyibo bazirukire wa neyiba munnyonnyole nga zimanyiiko ate naye mukyala we yajja nga naakamalawo wiikisi 2 nkimanyi nti mukyala we kati abaana be baamuyitanga maama nse nengenda mu nyumba kuba omusajja yalimu nga yebase ne mugamba jangu olawe waliwo omugenyaze bwe yafuluma n'atabukira omukazi n'amugamba ozeekola ki simayanga buki n'ayombaawo ne mugamba waaba zinze ndeka nzireyo ewaka mpa ssente nkole ki nzireyo ewaka kati awo naawe otandise okububa si kububa wabula nze nali mmanyi nga oli azze ku baana be nzampe ssente neddireyo ewaka kubanga nga byayandiko nga sikyabitegeera sibisobola kakati bwamala otandika okukozesa okurepinga ku myaka 12 n'ofuna olubuto ki ekyaddirira twabeerawo n'enzaala kati mu kuzaala ng'omwana aweza emyezi ng'esatu ne mugamba njagala kgendako waka kuba ndudde n'afunira ssente neŋŋenda eka era eka namala ennaku zaali 2-3 n'enzirayo kati eka bw'otuukayo ng'oyina omwana wazaala okyali mwana muto tebaakubuuza teri nnyo nga ewandigambye nti omwana ono omutaddeko nnyo ebirowoozo teri nnyo yanteekako nnyo ebirowoozo era natuukira wajjajja teri na yalowoozaako nno oba tugende tulaba omusajja ono eyafuna omwana waffe tumukwate oba tukole ekibintu bwe bityo tekyaliwo kujjako okubeerawo kugamba nti ngenzeyoko na muntu wa waka leetu nga nnobye kakati ekiseera kya ekiseera kyatuuka ha omwami ono n'akyusa empisa nga nkuba mwami w'omali natono ennyumba n'ejjeekwa nga tusibawo biwempe okwebaka omwami ye yali akola mulimu ki nebba nenkigumira ne tukuba amatafaali ne tugapanga mu kusooka bangamba yali asuubula ng'akolera eyo soloti naye ate nze okuva we yantwala saamulabako ng'agenda kukola kitegeeza yo omwami mu kujja yajja ng'akulabye nga agamba njagala kaana kakozesa kakuwasa saamanya oba baalina ddiiru na bali banne kati munnange omusajja n'embeerawo n'engumira embeera
nga kuba nalina mu endowooza gakati wekubako ononeka naye ononeka olw'obwongo butandise okulaakulamu ko ne ngamba sijja zaala mwana wange omu ku kika kuba mbyerabirako ewaka teryanjagala kangume namumalu ne ngumira embeera yonna gye nalimu netuguma ne nguma ne tukola bwetwandibadde nga atandika okweyagalako okwesiima musajja yansasubangamu miggo nga nkuba era luto esembayo ndyoke nzeeyo navaayo nga naliko nzadde omwana owokubiri yali myezi ng'esatu olwo yankuba nga twakava mu nnimiro z'essaamunaana nankuba bubi nnyo nenva omusaayi mukama ne munsaamunaana nga lwemuva mu nnimiro ye ssebo olwo mmere mugirye saameka munaana nga mulima muli nte okutuuka okulima paka saamunaana twalinga tulima kuba twalinga tulima ebirime nga bingi nze mami umalu nga lwennimya ebinyeebwa ne binsala mbeera mu busawo ba biri pulaas ebyo biba bifudde nga mulima paka saamunaana kuba nali nnimanga ebinyeebwa kasooli ebijanjaalo soya ntungo muwogo byonna nga mbeera nabyewaka kati omwana ono bwenamwegayiryanga nti tugendeko ewaka okyale bakutegeere nga ngamba linda sizoni olutuuka ngamba linda kejja paka enatuuka okuva ewuwo nga takyaddeeko waffe kati obuzibu njagala nnyo tutwangweko tutuuke ku buzibu obuzibu ne ntuuka okuvaayo ewuwe nga nkubye bubi banagenda maama we yangamba nanga tetujja kusobola banaffe otumanyi baawe tumutya ono mukataata we muto ne ngenda ku poliisi era kuolwo nasula ku poliisi enkeera nebampandikira ebbaluwa emuyita nenzijewaka naseka nnyo nga nkudaalira nagala leero bakuwadde ga ku poliisi ne tugenda ku poliisi wetwagenda ne mbaganze njagala kgendaka basirikale ne bangamba ffe tetugattuula sinanga tugattaganya ne mbagamba nedda nze njagala kugenda waka nalemerako nagala sina ssente kati nze ne mugamba kale weba ogaanye kanneeyongereyo mu fida kati omusirikale omu n'amugamba braza omuwale gwagenda mu fida bagenda kusiba ogwa defilement n'emyaka gyomaze naye ate na buli kimu kyo oba yakusanga nakyo olwa okoze naye bagenda mugenda kigabanyamu wakati so wandwadde omugezi n'okwata ssente n'omuwa kyeva agamba abasirikale nti ye agenda kumpa emitwalo ebiri gyokka kati awo akuwadde ssente onobye ampadde ssente nobye nzizeewaka ewajjajja wajjajja osaatulawo vyo wano banaabaana babiri ye ssebo lwaki tewamulekera baana be olwasooka nasooka nenvaayo senga wange nanzizaayo kubanga we navaayo olekera ku mande nemberako waka ku tivude ku enezide netuddayo nessenga nga senga ngambye siwe batyo we bakola layo otuule omusajja yayisa mu senga wange amaaso olunaku olumu lwe namala ewaka ewaka okuddayo nasangayo omukazi omulala nenkigumira naye nagenda olanga senga byangamba okuguma sijja bisobola kati wasanga omukazi omulala omukazi oli naavaawo gwe n'osigala mu makoba ne mubeerawo babiri naavaawo n'agenda naye ngajjukira era nga sinanoba yalinga aleeta abakazi abalala kuba nti yali yakola essabo ewaka naye ngaera aleeta abakazi abalala kati mwami wemali bwe ntuuka ewaka nkwata ekkubo banfunira akalimu ono omukyalo omugusu anfunira akalimu ngende nkole wa muwala we mezi nga nsasula emitwalo gyandi asatu nengenda asatu ono esatu kati ono mutabanyi wange omukulu ne muleka ewaka yali mu myaka esatu nemulekera awo jajja nengenda okukola
Kati njagala nyo tutuke ku buzibu. Buzibu buliwa. Nti mami umaro ndi kujira. Awengenda wenyini wewali ensonga. Wenuweko omwana wange waka. Ewa jaja. Nga msindikira jaja sento. Baka msindikira. Wahitana kubili na gambo mwana mwade. Chokonga buwabu nze omlala kugambo mwana mwala mta kainachi. Kaina buzibu. Chikuru. Kinenchi gumira. Ona kuwe nalimveri jenalinko lukude waka jaja teyachimanya. Naja nga teyachimanya. Masango mwana ange mami umarunga ya siu. Pengo yeza guba. Mbuzo mkozo mkozo na ngamba jejao ya ngano kula vidiro mwana. Wangamba anu wande takula vidiro mwana. Njaga latu tuke kubizibu. Wabia wana basi baba siuka mchimu wabia gwa. Buzibu uli wakati. Kati wabuzibu wabuli mwami umaru nine chiluade chinkuba. Na yesi manyi wawe chiva. Kwe chinkubye nduwao kudenguru. Ngendo kudenguru. Mba kalobongo wate mte gira bulonji erodu limi mnoguba kama abu ama itirivu erajuzi wanochia wanae na umo ulimi patini nyo ndukutule na saya kakati ama abu aga mte gana wona chata andika diyo kukubeche chimbi okuntabukie nyo chintabuki dengenu chaso kanichingu wa kwa first ya litu fa wangi 17 Mugali na budde bwa kumachanga na kazuku kandi mukunaba maso. Nechinkuba. Nagenda ngolieno ngolieno Uganda. Yeso nali Uganda. Nagenda okudengwa mtade naba maso. Ngatenda bandi mubuli ne nebuza osentwa mubuli. Techadamu baka. Naye ninye nsiseno chitabusi. Karibu choko kubireyo bakama abo bubagamba ki? Nasoka nenkole cheye kisoka nga sirina buzibu. Nenzira ke waka. Nenkoma wendutu lwokubiri. Neno lutu yokubiri tebadde nyangu mwami omalu. Si nyangu nakamu. Etia. Lulwadde kubanga Uje nasokera na vayo na anziza kukampuni. Nga nakakula ye miezena ilalu achibadde. Waba antambusiza buli wamu bantu temumarua lila waga kevelo ubongo. Bankebe dabuli chimute bala wabuwate bunuma. Nebaza kukampuni. Bwecheja chivira chichete chukukua. Banji. Bwe kijja kibeera kitya ekikukuba kijja de kibeera kitya obeero osooka kulaba ki? Sirina kye nsooka kulaba sirina kye ndaama numa just obanga omuntu obuulira mulinga omuntu alumbiddwa kamunguluze kati muli munda mba mpya ng'omuntu ayagala okukala ng'omuntu alina obusungu obungi ennyo awo wenkoma okutegeera. Kati bo bakama abo bagamba ki? Kaina chwa ngamba baba bachidela banzai buza ku kampuni wakati ya semba yo bali bagenda ku zali gamba ne toroka oloku agala kore kore ko kubanga ne imiriza okumpindi nseka tetegeza oli mutolosi na abana yesebo kakati mbuza gwo ina gwo subiriza okubanga yakokole ekintu kino. Nasoka nesubiriza ko musajja. Naye mami marubandi desente. Kwanga aliwo ne yangamba ko nti mama fina. Nenjogeranga naye yangamba ye mama fina. Nga namalobozo gawulirira ddala nti mama fina. Emitwalo kumpi esanvu eri ekuteriti. Naye sala bawadde enjawulo. Ebyo sagala bigendamu ebyo byabo sagala bigendamu era sagala natubyogereko okwogerera linnya ly'omuntu because ekyo nsiba nkyogera wano naye nsiba nkyogera ku show zange naye
abankuba kyeyo bo balabanga nze omusiru. Kati saagala kwogera wano omuntu ajja kusalamu agambe omuntu ajja kutuuka ekiseera oba ntegeera agambe nti no nedda kakati ze kyembuuza gyotambuddeko bakugamba nti no kye ani yakireeta tebagamba kituufu bagamba mbu mpozakika mpoza kikazi kuba bwe zitya omuntu njawulo kati ennaku zino mba ndi awo lutiko luneeyiwa mulundi gumu omubi ne gwesiwala ng'omuntu alina kyolabye naye nga tolina kyolabye olutiko lwonna ne lukubibwa omusayi ne gudduka nobanga ava enviiri ku mutwe kyebayita okuva enviiri ku mutwe yessebo toyinaako muntu we Uganda oba yena yena gw'okwatagana naye gwe wali ogambyeko no waye ndi bweti ne bweti abasinga bakimanyi kubanga ne maama mwennyini gwe naddayo ne mulaba naye ayinako we yantwala emitwalo 10 ne kigenda kati nesaala balonjawo kati mbuuza kati maama we ekolega nayo naye eri etya mamamaro enkolaga nayange ne maama eryawo eringa kambe erisampukawo maama sitegeera kubanga ne luntu gye nasembayo okumuweerezaako akasente nga nsabye sente kubeera nali siri kukola nga ndi mulwadde ndi wamama kati gwe ye lwaki akusaba sente tewamubuuzaako nno waayi ebbanga lye namala ewaka gwe wandeetera n'ensobi okubeera nti nno natuuka okuba nga narepingibwa ne ntuuka okuzaala abaana bano nga toli tewamubuuzaako lwaki yakusuula ewa jjajja maama wange mwami omalo biwanvu kubanga nze ne kitange mwennyini nnyini mukakitange yaŋŋamba naŋŋamba mwana wange anina stepmother yesebo kuba mpogakawo nalinga njogera naye yaŋŋamba naŋŋamba nkuli mukazi muzadde de n'omutimaubi nandibadde sikugamba bigambo bino naŋŋamba naye kola taata wo mugyeko ebirowoozo kuba mu baana isima baabalanga abaana be gwe toliimu lwaki gwolowooza lwaki taata takutwalanga wuwe kiki simanyi mwami isima kubanga mbujjajja bwe bamugamba nti maama afunye olubuto mbujjajja yagamba omwana we tasobola zaala mu mukomba bokisi kintu ekyo mwami womalu kyanoma kuba nze sirina musango oba taata akulaba ng'omwana ataliwe gwe wali obuzaako maama wo nti no lwaki taata ye tanjagala noma tewaliwo buta kugamba nti oba butakolaki butakubuusabuusa kubanga anti wali obuzizaako maama lwaki maama ebyo sibimubuuzangako kubeera nati first time okulaba maama etwalina esisita we ate era ne maama naye byeyayogera nga tebikwatagana nenkyetenywa nenkima amazzi kati gw'oli mukazi mukulu wali okeddeko ku makya n'obuuza taatawo nti no waayi lwaki tonjagala njagala nkimanyi nga bukyali siri mwana wo so that bw'ofa neme genda mu kika omubuuze straight forward mamisima sibibuuzangako taatanu taatawo yeyisima nze ndi wumalu so mpita manya ga taatawo olw'ensonga simubuuzangako kubanga sifunangako budde butuula naye kuba ne bwenali njagala okujjaebweru nga ntandika okwesesinga ku bintu bino namukubira bukubizi simu nga nsaba kwogerako ko naye mwetondere ebyaliwo byonna mugamba nkwasiddeko ku sente naye byeyaŋŋamba byamma kuba ye yaŋŋamba nti mu baana baabala nze namunyiza biki byaliwo ebyo kati byenjagala ombuulire biki ebyaliwo njagala ombuulire amazima biki ebyaliwo ebyo byewali wetondera taatawo
Mato ndera binebyo kuduke waka. Byoka byo waliyo etondero oba oba waliyo ze oba waliyo yombye ko ne tata oba waliyo muvumye ko waliwe kyaluwo ko. Wallahi billahi tala isiyo mbako na tata wange simuvu mbako simuye sanga ko mamanyi. Kati gwe waliyo mu leta nenko ke wakwe wajja nganja galo ku mwetondera. Kubanga bagamme nkoko ze nebise gundi ne tata yagano okuja. Kati bwe wamukubira esimu yagikwata. Yes, yagikwata na ngamba nsija naye teyajja. Lwaki tewaddamu uko ng'omukubira? Lwaki tewaddamu uko mukubira? Ng'omuntu eyeguya muzadde we. Emirundi ng'esatu tata teyajja. Enkoko n'enjireke wajjajja. Ng'agambye ajja kujja akime. Teyagikima. Kwese ya wye wakwe wajajja ye ya ngamba nti nkoko baji waba wa senga wangi chumulila kati jajja yege wakule wa at least wakulira yoko walio kende koko machano mugamba jajja uluachite mungia gala nenda sebo sebe mbuza angako luachi oba senga wone yakuza mbufumbo ya kuitanga nalwe uba hani senga ono senga ya za mbufumbo mbwenkola ganako kona ena ate iye yangamba nge chigambo chimo mama asosola mbo jajawo asosola mama abunaba nganga bwate bwangamba nti jajafa asosola ina abana na abatali wa nebyana mbwema abazukulu nebizukulu. Nga senga bwate bwangamba na nga mwana wange guma kati sa nge la mwami umaluru muna lini lali nkola nga ne nga nkole deka wongeyo nga sika chapatino wakusibula kuwe nyanja wande nengule vye nyanja ntwa ireko jajja nga umanye mbira ye chalu nga mbo wae bam stopping okola kanguleke vye nyanja unone mkene mutwali jajja ngambe chigambo buno kwa tulete dobu okutusanu lobu sanu za madu singole kende tala andi kati obuzibu mwe bwemuyina ompulira omuntu agenda nakukyawa okuva lwe wazaalibwa n'okula ng'otoba n'oyagala ate olowooza nti n'oyo omuntu ajja kwagala mu bukulu n'otandika okwata obusente bwo obuvudde mu ngalo zo ng'obumuwa mweguya nti n'omuntu oyo akwagale. Omuntu oyo tajja kwagala wabula ne bw'aba atutte obusente bwo oba ne bw'aba atutte ekintu kyo ajja kwongera kukusiraanya. Bw'oba okulidde mu bugubi Katonda n'akuyamba n'akukuza manya nti nno nze kika kyange gwe n'abaana bo kye kika kyo akwaga atakunoonya mu buto tomunoonya mu bukulu. Gwe kati ezo sente obwo busente bw'okola n'obusindika simanyi ovudde ku kyeyo simanyi ntwalidde jjajja emitwalo etaano mpadde senga emitwalo ebiri simanyi taata tanjagala kamuwe emitwalo etaano anjagale ezo sente zennyini ze bakozesa obasiraanya tajja kwagala ne bw'okola otya. Kubanga ne muka taata yangamba shemu tata wa yambuzi soba njokira kuko mawe ne mugamba nida mbukati mama wa mugamba ntineda mga unagwe sinu gamba wensi ya sente manyi wanja kubira guwazi wa ampe chukira ndozo ulaba kakati gwe okwata obusente bwo oge ovudde ku kyeye kisooka oli bulungi okwata obusente bwo otandisa obbawa makakati munange nagenze kukiza na seruganda bali bowa bwe bagamba kakati gwe twabonyabonya ekitegeeza kati bawulira ate guilty muzungu kyayita okubeera guilty nti omuntu mufa ky'okuwulira agambe nti n'omwana ono kale yaba awulira muli kafansonyi n'akusiraanya ng'agamba twamubonyabonya kakati ayagala tulaga mbu kati akola nnyo ayagala tulaga
kati akusiranya busiranya ompulira ogenda kuba bulungi naye ze kyenkugezaako kugamba toddamu okweraga mbu owa obusente buba n'abantu abatakwagala abatakwagala ng'oli muto tebajja kwagala mu bukulu ate tebasobola kwagaliza kubeera bulungi ne bw'onaakwata eggulu n'ensi ne bw'onaakwata omusaala gwo gwonna gw'okola buli lunaku n'ogubawa tebajja kwagala abantu bangi bwe bali abatalina kika tukiwako omukozi azze obuzi nakugamba bulijjo olubadde okutuuka bakugambye tusibewo ekisenge mbuoli mubbi nolina omusajja jjaki kyenabba ekikyo kakati kyeze kyengezako okugamba lekeraawo okweguya ebyo byokaaba temuli abantu bangi baweebali nga tebalina kika tebalina kigwa oli muntu mukazi ekika kyo be baanabo kola bw'oba owonye kola zimba akayumba funa w'obeera kwata abaana bo babiri kyekika kyo full stop akwagala ali kunoonya naye abaana abantu tagala kubunyamba ku baana anti ebyo byonna byonna nze byenkwezaako okuga gwe kati kose tukati olaba teyasobola kuyamba nga batooya banaakuyamba kati ebyo byoba osooka okuvaako lekeraawo okaaba lekeraawo okwekubagiza ekintu kiri kimu ngenda kukuyambako jjanjabibwe naye bw'ojjanjabibwa n'otereera manya yeggwe gwe n'abaana bo yeggwe saawa zina ekintu kyokka ekyekika kyo ze sente bw'oba olwadde ze zijja okukutaasa bw'oba buli kimu kyonna ne bw'oliba ofudde abali kuziika balyagala sente okusima entaana ky'oyina kyekijja okweyimirizaawo kati ekika kyo ze sente ky'oba okola ky'oba omakinga sure nti nno nina okukola sente okwesiba ku bantu abazaalibwa omuntu beesonyiwe ataakwagala tajja kwagala abantu webali bangi ababaddewo nga tebalina bakitaabwe oli mwana muwala olaba abalenzi be batakyafa ku kika ne baba bamusuddeyo ye n'atandika ekika kye kati gwe oli mwana muwala atakwagala tajja kwagala mwesonyiwe lekera wate okwata sente obawa nga bakuloga bulozi okitegedde mukwano kitegedde mwami w'omwaro kubaaliwo ne mwanyinaze omulala kavuni brother eyali yansaba mbu muwole 50,000 simanga agenda mu mikolo ne mugamba baaba sigenda kusobola kuwola sente kuba sizirima ekyo nkimaze ne nkwata 10,000 ne muwa wallahi mwami w'omwaro teyangamba nako nti oba weebale nti oba sente zituuse okujjako era nze yamukubira namugamba sente wazirabye zatuse nagamba nazirabye neyanziza fulusto anti byebyo mwekwesiba ku bantu nze byo saagala nabiwulira binyiiza bunyiiza saagala biwulira binyiiza abantu beesonyiwe ekintu kiri kimu kyokka ataakubeererawo ng'oli muto ebimu ku nsobi z'oli mu kuyitamu kati zaaliwo bikozi abamu tebaakubeererawo kaakati simanyi lwaki weeguya ng'okuze tebajja kwagala bajja kwongera kusiranya owulidde saagala kuddamu kuwulira ng'ogamba mbu simanyi nakubidde maama nakubidde simanyi nembuuza maama simanyi maama ku luno namuweerezaayo 20,000 kakati maama wo bw'aba teyakwagala mmanyi ye maama wo mmanyi abakazi bagamba ki naye bw'aba yakeera ku makya n'akuzuula ewa jjajja n'atasobola kudda mabega kunoonya ng'ali mu bufumbo buli obulala full stop talina kunoonya kati wakula isoke yakuzala isoke okimwebaza era talina musango era omusabira mikisa owulira naye sooka wetunuulire weefeeko ompulira ekyokujjanjaba kyo tugenda kujjanjaba okubuulirira kwe nabuuliridde sisita oyo ensonga lwaki nagambye owuliriza nnyo show eno paka ekuggwako simanyi oba wafunye obudde n'owuliriza naye oyo yasobodde okumala okubuulira kwe nabuuliridde sisita oyo kutwalenga ku kintu kikulu nnyo nkiddamu nga mmaliriza akantu kano osobola okukasalamu n'okasharingira munno ku tiktok n'okasharingira munno
amazima gali ntino unsi kuno tulekerao kwegu ya bantu omuntu eya kuchawa ngo chali muto tachidi kuagala nebwobo okuze kabere mama wobwe banga yakochawa nakusula ngo oli muto bwoli kula noweze miaka 7 notandi ko kwekolera tajja kuagala tulekerao kwesiba ku bantu mukwano gwe atakwagala ngo oli mwavu tajja kuagala ngo ogagga wadde mulekerao kwesiba ku bantu kye kintu ekisinze nnyo okuleeta obuzibu bwabeera taata wo ba famire yo abantu bangi bakuzenga tebayina bika waliwo lw'otuuka ekiseera n'omanya mbu ssente z'olina mu nsawo yo oba ekintu ky'oli mukola nga kyekikaakyo because yejja okweyimirirawo ng'ogenze mu ddwaliro yejja okweyimirirawo ng'ofunye obuzibu yejja okweyimirira ng'abaana bo baluwadde nga teriyo waŋŋanda ajja toola wadde ekikumi kuyamba bannange bw'oba ng'omanyi nti no waliwo abewamu baakukyawa lekerao okubeesibako because oyagala nnyo okweguya kyekimu ku byaleeta mwana muwala oyo ebizibu yakula baamukyawa atuuse lwakwaza afunye kadaama atandika obbasindikira ssente mbu okubeeguya mbu taata akwatayo kale 5,000 kale jjajja akwata 5,000 ate nga ssente ezo zennyininyini z'abawa zibakozesa okumuloga baamukyawa ali muto olowooza basobola omumusanyukira nga balaba atandise okwatako omutwalo era ekibajjira mu bwongo nti omwana ono twamutulugunya naye yeeyita ki kakati atandise otuwa okulaga nti nno otwakola nsobi bo mufo ky'okusanyuka ate bafuyiringa gilte ensonyi ne bazifuula obusungu ate ne bakuloga bulozi nga balaba olinga kwegamba yeeraga gye bali lekerao okweguya kabeere maama wo kabeere taata wo ensi yakyuka gye bagamba mbu abazadde tebasubya omuntu bw'aba teyasobola kubeererawo ng'okyali muto n'okula ng'otoba ebizibu by'oli mu ssaawa zino nga ye part of b singa yakubeererawo singa ebizibu ebyo tewabifuna singa yakubeererawo singa tewazaala abaana basatu ng'okyalina emyaka 13, 14, 15 singa yakubeererawo singa tewafuna bizibu bya njawulo singa yakubeererawo singa wasobola okusoma bw'oba nga wasobola okuyita mu mbeera eyo mukama katonda n'akusoomooza n'osobola okuba ng'osobola okukola n'ofuna omutwalo teweesiba ku muntu omuntu oyo tali kwagala muleke nze amazima gali nti atambeererawo k'obeere mmange nzire ebbali because waliwo ekiseera omuntu lw'alina okwagalira ennyo nti enkoko akaana we kabeerera nga tekasobola kweyamba nga n'ekinyonyi kisobola okujja nekikalya buli awe kabeererawo nnyo bwetuuka ekiseera nemanya mbu wano kasobola okudduka wano kameza ebiwawaatiro kasobola okwekweka awo ng'ekasuula kati maama we ekiseera kyewamwagalira oba taatawo oba abantu babafamireyo oba mikwano gyo bw'oba ng'ebiseera bye wabaagalira tebaaliwo amazima gali nti no bw'okola tebajja kubeerawo kubanga n'enkoko akaana kaayo bwe kakula n'ekasuula kasakaddamu okgenda gyeri ekabojja bubojja ekakuba kati gwe eyakula oŋŋamba otya mbu ojja kugenda mu bantu bo bakwagale program zuula amazima ano kuchana afaya zuula amazima expesi bamtoma lukakanle and boyogai I love you so much until next time respect bye bye